Ekitongole ekigabana okutunda amasannyalaze kiumeme kifunye abanene mu Bugisu abagenda okukiyambako okulwanyisa obubbi bw'amasannyalaze obukyase mu kitundu ekyo. Ekitongole kino kifiira obumbe obuli eyo mwasatu mu mukaaga buli mwezi olw'abantu abakozesa amasannyalaze mu mankwetu. Kube kifunye kuliko Nathan Nandala Mafabi, omubaka akiikirira ekitundu kya Budaadiri West mu lukiiko olukulu olw'eggwanga. Gavumenti efiiridde omusolo kuba buli unit gy'onywa gye mukozesa eriko 18 ku 10 amasannyalaze omusolo. Wabula Mafabi atubulidde ng'oliwo ababadde bamusibako amatu g'embuzi okumuliisa engo nti alagirira abantu okuwanika obuwaya okubba amasannyalaze. Ekyo ndoza kimuga kiwayira olwokufukosi numune mukyala mulwani minisita waina gyeyagamba eze yagamba abagisu bonna bakonekite ng'amasannyalaze bwerere. Ekyo si kituufu kubanga tuswagala okufiirwa abantu baffe. Omubaka wa munisipaali y'Embale Jako Wamanga wa Mai naye ye omu ku bakulembeze kati abeenyigira mu kaweefube okusomesa abantu ku bulabe obuli mu kubba amasannyalaze. Era kituufu abantu bafudde. Engeri gye bateekako wayazi ku masannyalaze, gye bagezaako okuyingiza amasannyalaze mu mayumba gaabwe, bayisiza wayazi wansi mu ttaka, mu nnimiro. Nagezaako okubagamba ne bagamba naye ffe tetusobola bbeeyi eri waggulu, nina ffe twetaaga obutangaazi mu nnyumba zaffe. Kati gavumenti erina okunoonya eddagala ku kintu kino. Akola nga ssente wa disitulikiti y'Embale Joram Mayasa nga naye akozesa obuwaya okutwala amasannyalaze ku nnyumba ze, agamba nti mwetegefu okuyamba UMEME okumalawo obubbi bw'amasannyalaze. Tubuulira abantu baffe nti okukola amasannyalaze gano n'oteekako kawaya akataliiko ki rabba okuva mu UMEME kya buzibu, naye bakugamba lwaki gavumenti tetuyamba. Simon Peter Wananzofu ssentebe wa disitulikiti y'e Bulambuli n'akulira abakozi Alozi ya Saloka nabo bakuyamba UMEME ku nsonga eno. Water compression is more useful to the people than UMEME, and they are more commercial than UMEME because they are there. They will come and advise you what to do. Kenjiwiride era feedback enungi nyo era ngenda kukoda abali abanange tutule tulabe engeri kya kuyongera enkola yaffe okuleta okutwala dala abali abantu. Wabula bano banenya UMEME n'ekitongole ekibunya amasannyalaze mu byalo Kiruro Electrification Agency ogayalira layini z'amasannyalaze mu byalo ekiviirako abantu okugabba. Twebaza amasannyalaze wegali naye tusobola okulaba amasannyalaze gayita waka wo omuti guli mu compound yo naye amasannyalaze mu nnyumba temuli. Kyoba olaba abantu abasinga bajjayo ne bafuna ewaya ezabukyamu ne bayingiza amasannyalaze. So enkolagana yaffe n'abantu simbi, mpozi tukyasobola okwongera okugirungiya. Omuzungu kyagamba room for improvement. Obubbi bw'amasannyalaze obukyase nnyo mu kitundu ky'e Bugisu bwandikizza emabega so nga ate kirina emikisa mingi egy'okumerekwamu amakolero ag'amaanyi. Jingo Francis, NTV.